Fik Gaza ne ttiimu ye nomuvubuka batomera piki ye n'agwa wansi, bano ne bavaayo ne bagenda ne bamulumba ne batandika okumukuba ne bamugyako ssente gy'abadde asitudde. Fik Gaza okuvundira mu kkomera oluvannyuma lw'okwenyigira mu misango egya nnaggumula. Kati omusango ogusooka, Fik Gaza okusinziira ku poliisi yeenyigira mu kubba miliyoni 10 wamu n'amasimu, era nga ono n'akabinja ke baali mu Mark X. Njagala osooka owulize bulungi nnyo, bampita Hanzi. Fik Gaza omugaza ebyaddala ali mu katu, miliyoni 10 bazinyaga ku muvubuka ne bamukuba n'omukuba, ate kw'ossa n'okumubbako amasimu. Era omwogezi wa poliisi agamba nti ono yali butereevu era yalabwako n'abo abaaliwo nga balaba enjega eno. Kati omusango omulala gwo gwa naggomola, nagwo banyaga omusuubuzi miliyoni 82, era Fik Gaza abavubuka abanyaga badduka butereevu oluvannyuma lwa poliisi okubawondera, badduka badda wuwe. Akitegeeza nti nga ye boss mu nnyumba eyo, somehow somewhere asobola okuba nga ali connected n'eyo embeera. Kati waliwo fayiro endala eri Old Kampala. Fayiro eno waliwo omusuubuzi bamubba mu Kisenyi obukadde 82, 82 million. Yena enayingiza omusango, poliisi nekola ekyokukola, naye ogenda okulondola mu cameras ne mu cameras nkesi n'abalabyewo abamubbye batukidde ewaka wa Fik Gaza. Kale genda awo mu comment section, Gaza ateebwe oba atateebwa? Naye nga agavaayo si malungi. Gaza alabika ali mu kattu, era ne boosi we, okay, mukwano gwe Alien Skin okugendayo n'alemererwa okumulaba, kitegeeza nti wamma ggwe emisango egivunaanibwa ono omwami gyanaggomola. Fik Gaza aba yenyigidde mu robbery bwetyo, ajja kuba Katonda, naye musajja wattu yeetaaga essaala z'amaanyi nnyo. Jjukira bamusanga ali mu kuba nga akyetuusaako. Ee, yali mu kuba nga emundu eseka, ate ng'eno ababanja be yabba abo nabo baali baagala ate bafune obwenkanya mu ngeri emu oba endala. 10 n'essimu ze, naye kumpi awo waliwo stage ya boda, bastage bano aba bodaboda ku stage ne balaba ebadde bigenda mu maaso. Fik Gaza ne ttiimu ye bali bakuba omuvubuka nga bamugyako ssente, ate nga bawogana anti omubbi, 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 naye bo badde bayambadde obukookolo oba masks. Aba bodaboda ne beewuunya nti, "Eh, omubbi bamukuba talina mask, abamukuba balina ki mask?" Ne bajja ne bataasiza ki omuvubuka, bali ne badduka ne bagenda. Naye ababodaboda ku stage eyo bamanyi bano Fik Gaza ne ttiimu ye, motoka gye bavuga, piki gye balina, ne bataasa omuvubuka ono ne bamuleeta paka ku station, ku poliisi e Katwe, ne bamuyambako ne banyonyola ebibaddewo, fayiro ne bagulawo, ne tukola okunoonyereza kwaffe. Poliisi neddayo ku scene waali ekibaddewo. Kati jjo twakoze ekikwekweto ne tubakwata. Kati eyo fayiro emu. Ali ku bodaboda avuga, abali ali ku piki, bali ali ku piki ng'avuga. Fik Gaza ne ttiimu ye badde bali mu motoka Mark X, registration number UBB 221X, n'epikipiki endala ng'emugoberera n'endala. Naye kusooka leero katwogere ku ekyo kimeka, bbiri zokka. Tusuubira nti ng'olunaku tunnaba kugwa tujja mutwala mu mbuga z'amateeka, naye singa tetusobodde, awo tujja kulaba ekyokukola, oba okumuwa bondi oba ajja kubeera naffe paka weekend tumutwale ku Mande. Kati ebyambalo twamusanze nazo jjo. Ekyali fayiro empya, naye katutambule ne fayiro enkadde. Ate amajambiya agasangiddwa mu nnyumba ye, ebyo tugenda kukozesa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Amannya n'eddoboozi Haji Abudu, omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gyakucankalanako, jangu kusomere ku dduwa. Okuva edda n'edda edduwa zaabaawo, edduwa zisomebwa omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaga. Nina ekyoto kye nsobola okukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano, n'ofuna omukisa ogwo naawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteereddeko n'akabaani. Allah ajja kukusaasira, ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange ey'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi, mpeereze obubaka nsobole okukuyamba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Twakoze ekikwekweto. Mu kikwekweto kino twakwatiddemu omwami gwe bayita Jingo Shafik, oluusi yayita Fik Gaza, waliwo Magola Najib, Mutumba David, oluusi yayita Marvin Gaza ne Ziwa Charles. Ziwa Charles abadde alina fayiro oba omusango, bali tumwetaaga omusango y'okutta omuntu. Ye kye yakola, yagenda n'atandika okukweka mu maka ga Fika Gaza, oluusi ng'atambula naye. Kati ono fayiri ye eri separate, fayiri ya Ziwa Charles, oluusi yeyita muzungu, fayiri ye ya butemu, ya mada. Naye Jingo Shafik Fik Gaza fayiri ye eri different, eri ndala. Nga 24 omwezi gwa Februari omwaka guno, Fik Gaza ne ttiimu ye balumba ne babba omwana omuvubuka gwe bayita Otieno Julius awo mu luguudo lwa Luwafu Makindye. Waliwo essomero awo gye bayita ba New Life. Ye Fika Gaza ne ttiimu ye, ono muvubuka abadde ali ku bodaboda, abadde avuga bodaboda, naye si muvuzi wa bodaboda, naye abadde ali ku bodaboda avuga, abadde ali ku piki, abadde ali ku piki ng'avuga. Fik Gaza ne ttiimu ye badde bali mu mmotoka Mark X, registration number UBB 221X, ne pikipiki endala ng'emugoberera.